City Festival zikomye wo. Yeriba musisi yajja n'enkola ye okutuyamba nga tatwawudde. Ekyovola bakituyambye nnyo mu Kampala tukulaakulana era aligezo mukola ekizibu okumulemya okukolera abantu. Kiyamungu njogera amazima tujja kubulwa alimufaananako. Tubakoola mwenna mujje bangi ku lunaku olwo abasiraamu mujje bangi nnyo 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 tate tuweese ekitiibwa kyaffe. Abantu mwenna okubajjula abalokola abakatoliki mwenna mujje bangi.